lifestyle webale nyo okubanga tugoberera amanya nze waswa emmanuel webale akadeke mutwa atubagala nyo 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 nokusinga chemulooza okay omukyala juli mutesasira enyele kubika tacha mutesasira enyele kubiyakozesa alati nyarugwa there is a name yali ne lije lyokubiri ndi personal that's ali juli mutesasira olenso nanti officially omusajja yali kati yawasiza omukyala wa mkulu pastor Stephen Mutesasira bino byabadde over the weekend nga bawa juli yali bawa juli awasa omukyala omulamalikiddwa nga Joyce era nga pastor Mugisha Mondo yo omuku abatekako omukono okulabika nti role play singer munange waise nnaku bbiri zokka internet nefuna akasattiro era social media nebuna emiwabo oluvanyuma lw'ebifaananyi ebigambibwa nti bya juli mutesasira nga bw'obirabaawo okulikinga nga nekiraga nti alina embaga gyeyaliko obifaananyi biraga nti munange eitha yawasiza oba bamuwasiza kubanga lwaki njogedde bwe nti singa abadde musajja omusajja ebiseera ebisinga yawasa ne muchachi yawasa of course bino embulasibamukazi yawasa omusajja tebitera kubaali omusajja yawasa kati kubana ababiri simanyi kubona ani yawasizaani wabula ebifaananyi ebirabibwako ebisaasaana ku mikutu gimigattabantu biraga omukyala juli mutesasira ne mukyala mune nga kiraga nti balina enkolagana ey'enjawulo ey'okwagalana ng'abakyala n'abakyala enkola eno teri common mu Africa era ng'ebiseera ebisinga yeesatiza nnyo abantu singa oli akere n'ajulirako nti gundi ayagala mukyala mune okitegeera abaseera ebisinga kasatiro kabaawo mbaddeko mu comment sections ez'enjawulo ng'asoma ku post ey'ebifaananyi bino ebyono juli mutesasira ne mukyala mune agadde okubanga eitha ye bbaawe oba kogasimanyi kati kuwobya anabeera bba wa munne kubanga bonna bakyala eno enkola ey'ekilezibian oba okitegeera enkola yebunye nnyo ddala mu bazungu era bannayuganda bangi bagyenyigiddemu n'abantu ab'enjawulo bangi bagyenyigiddemu eddala ebulaaya ebyo wano mu afrika tekinaba nnyo kujja wano ku layini reason being ebintu bya kalica n'ebirala bikyageza okubanga bitukomako sometimes you know bangi boogedde ebigambo ebaga sitaani ayingidde mu ggwanga bannanga eki kino kugamba abantu enkyuko ebakubye ennyo okwewuunya singa abantu basinga badde baexpectinga ebifaananyi kuliikinga abantu tebakitidde nnyo ekyokubanga nti ono yabadde amaze okuwasa b'omwami n'omukyali nalaga omwami we it would have been somewhere fine naye kyamazeeko abantu nti oli bwe yali bbaawe yalaga mukyala omulala kati juli mutesasira ebipaala ebyafudde nga biraga ntikolagana gyayina eriwane ne mukazi munne kwegamba ne nkulabira embaga ne comments ez'enjawulo abamu bakivumiridde abalala bagamba mbu yakikozesangako lyo osobola kufuna butuuze oba simazi mista kuinika n'obutuuze bwe canada mbu asobola okubanga abantu kwegamba bikusobera abamu bagamba bamuwagidde abalala bakivumiridde era n'abasumba badde babadde batabukidde emondo nga bagamba nti mondo lwaki yabakidde ekya pasita munne okufuna omukazi omulala jukira emondo yalinagamba nti ane sinako buzibu pasita Stephen yalisi nafuna omukazi ekyasi naye ebifaananyi kasita byaliikiize abataka abadde bali mu miitingi olimunakwatagane buli muyageze yewunaganya yekka nga bazokola ebifaananyi bino ebya juli mutesasira ng'aliine mukazi munne nga kiraga nti embeera gye balimu ya intimasi mukwano gwennyini ogwadde guliwawo nga gulaga nti munnange the true each other ate nga bakazi na bakazi so byebyo abamu obedde aba complaininga mu comment section ddala simanyanga yabadde ayagala kufuna green card ayina eddembe li gumanyi ebigo byabadde awo so culturally is not an african culture abantu ab'ekikulu ekimu okwagala it's not at all culturally naye munange nense egenza etabuka n'ensonga n'ofuuka global world whereby abantu bali mu kujoininga mu nsi ez'enjawulo n'ebintu bino ebyalizibyanzi n'abantu b'ekikulu ekimu okwagala bitaza okuteekinga over abantu batatiza okugenda nga bawera abantu batusigala okubeera nga bejjayo nti zegundi bawaga egundi naye nga bakazi na bakazi okitegeera so bintu biri mu kutambula bwe bintu bigenda bisaasaana mu komitis ez'enjawulo naye anyway tulina just kwesabira kampala yakusaasira maybe osanga ensima oluvanyuma maaso nedda kulayi bw'obuuza ababikola lwaki babikola teri ayinza kukuwa nnyo clear reason wala olumaina ensonga ejja kuwa okitegeera so you know si byangu naye nga bye bifaananyi bye mulabako juli ate munnange ye bwe yatusa okulaga omukazi ate yalaze mukazi munne kati simanyi oliye girlfriend wajuli ye girlfriend
Anyway, nze wasomana.